singa mukiriza ne baba twalake mwanyiza muna aba musigazaki abantu be baba trillioni 10 buli mwaka kuzimazo kusolozwa mu musoro zo balinda nga zimazo kusolozebwa ne basoka ne batemakeza ye muntu yomu agama ntikati Emmwanyi ayagala jinyiga mu ministry ebyobulimi nenga ministry nyingi weziri waliwo ministry ebyobulamu ministry of health na ye under state house yatekawo health monitoring unit naye najuwa budget number eringa ministry tuina Uganda Revenue Authority naye yataddewo revenue intelligence unit mu state house najuwa budget naye eringa ya ministry tuina ekitongole cha IGG Inspector General of Government na ye yatekawo state house anti-corruption unit naye najuwa budget eringa ya ministry ya government yayagala kugata ze ministries tuina minister of lands na ya take out land state house land protection unit najuwa budget na iringa ya ministry na ya gamba dikuche mwanyi tusasanya senti nyingi nyo so njagala mu manye tibino bya kuba siruwaza na inge chigendelwa kubavu waza agenzo kulaba mu mwanyi mugagawala nyo na gamba nezo kanzi kwateko atenga bomu nakiriza nazaje zitwala mu 7 tagenda china chagenda bali kila mujukira banga toneri ise ile agala kutwala takali ya milioni nga agala kuisa teka nti government yatenga mmanyi mu 7 ye government one baba yegombye taka ajabu zinagamba line taka government ile agade agala ditwala tujja kubulia sende meka government ile jokoze jokuwa abantu mama la kulemerako ekyo nechifa so musaba muleme kusula step mulemereko nyonyonyo ku mulundi guno kubanga singate mulemerako baganda bange mujja kuba muwedde hone mbo muwanga kivumbi tukoze bulungi nnyo n'obitunyonyola mu detail yabyo tewali mugaso gwanagwa kugata bitongole kuba kibageza kokola Kenya ya chikolako nyo ku enyingiza mu sekta y'Emmwanyi ne yesale bitundu 5 ku 10 baina okudda y'emabega kakati fe yes Emmwanyi ya fe si ya tefuna nyo ngabe tuluza bino kufuna ngabe yali efunyeko je bwava na at least Uganda Coffee Development Authority ebadde yambye ka abalimi era bino bivugambo biva mbalimi abalimi be Emmwanyi ngabo bagamba ebayambye ko nti buli mwaka wabadde we nkula akulana wabadde wo growth mu bulimi bwe Emmwanyi mu bungi bwe tufulumya no mutindo gwe tufulumya obungi bwayo bweyongera ebitundu 3 ku buli 10 mu kufulumya Emmwanyi wano jukira UCDA ebadde ekolo kumala emyaka kati 3-3 nga tewali complaint balimi gye bayinako ne kakati bagaji scrapping awo nga already statistics zikulaga nti ebadde growing sorry growth ebadde 6.33 eba enkula okula okutumbuka mu kufulumya Emmwanyi obungi bwazo zeyongedde omwaka oguwedde 2023-2024 eyo financial year tugweyongedde by 6.33 ku buli 10 obutundu mukaga n'obutundu tundu 3-3 ku buli 10 yenkula akula naye Emmwanyi tweyongedde okufulumya okuva okusinzira ku mwaka guli omwaka twafulumya ensawo z'Emmwanyi milioni 5 mu mitwalo 8 2022-2023 ne kakati statistics zikulaga nti omwaka guno 2023-2024 okufulumya Emmwanyi kubadde kwongedde okutumbuka twebaza bonna aba promoting Emmwanyi okuzirima n'ozifulumya nti kati tu omwaka guno gwako guno gwe tulimu gwenyini financial yeno yenyini tufulumiza obusawo bw'Emmwanyi bubaga milioni mukaga n'obutundu 13 so wabadde okutumbuka mu kufulumya Emmwanyi ne mu quality ne mu kuyingiza bobo sindise kubiwandiko bobo sindinzide kubiwandiko ebya Uganda Coffee Development Authority oja kulaba nti omwaka guli twatu ne Emmwanyi za million dola lunana mwana munana nate financial ya eno tutunze Emmwanyi za bilioni dola namba mu milioni 14 mu milioni 10 mwana
So olaba wenkula akulana kati enkula akulana eyo mukutunde manyi no mutitimbe kwa sente guno gutogerako mu 7 agwagalanga tekugenda mumwe bana Uganda nga kuli mu bantu be echo cha yagala era bwe mwana akikiza bwe kigendo kubeera eyengeri okaja osobola okufuga mu abantu nga waba sente nyingi naga bono waba billion dollar namba no musu sekita mujimpe ndikwasa abantu bange tebabalimba n'omulundi n'ogumu Emmwanyi kibadde kya bugagga eri bana Uganda historically wadde twasebengerera naye sawa zino tuli ba musambu mu nsi yonna mu kulima Emmwanyi naye yetayagala kibeere nti ffe bana Uganda ffena ffe b'omusambu ayagala kubeera nti ye abantu be ab'omunju bakwasizza Emmwanyi zaffe be bannamba musanvu n'obugagga obwo bugenda eri bo. So kino kigenderere kukwata sekita y'abantu abangi miliyoni ne miliyoni kuna ebampa budde wano ti miliyoni kumi na meka how many families enju miliyoni kumi na bili n'omanya amaka obukadde kumi na abiri kumi na bubiri n'ekitundu nga be bafuna mu mwanyi be bayimiriddewo ku mwanyi be basurvivinga ku mwanyi be basomeseza abaana ku mwanyi abo bonna obugagga bw'abantu obugagga bw'enju enju ebeeramu abantu bamike ekitono kati twogera ku nyumba miliyoni kumi na bbiri n'ekitundu obwo obugagga bonna baagala bwefunza mu lunaku lumu baagala kukyusa ekyo obugagga obwo buve mu bantu abo budde mu famire ya Museveni n'abo abamulya mu ngalo. So that is the reality era njagala basaba namwe mukinyonyola abantu abalala bachi understanding bajja kuleta obubadi bungi kati wagambi pata deo coffee plant eri ntungamo yes kirungi ze ntungamo bakodomi bange na ye tubereba amazima Emmwanyi ziri mwa Uganda yonna ongambo tyante Emmwanyi ezivudde mbale ezivudde wa ne Buganda ezivudde soroti ezivudde wa zonna zonna zina kola chi kiba kyabwenkanya abaffe entunga mu ye district esinga okulima Emmwanyi mu ggwanga lino. So awo nawo wabaawo obutali bwenkanya nga natera okumaliriza njagala tutunulire n'omwoyo etteeka lino mwe baalireetedde mwoyo ki mwe baaleetedde lino etteeka lino etteeka mu ndaba y'omuntu yenna ne bw'aba ategeera mpola mpola alaba nti lino etteeka baalireese kubonereza Baganda kubanga mwe musinga okulima Emmwanyi n'abeeyo ebukisu tive wano mu Buganda waliwo ebintu byawo naye ate mu mmandwa eziri wano waliwo emmandwa gye bayitaani esobola okukola ki mugende muginoonyerezeeko asimitembo emmandwa mwanatu esobola okutemba wonna w'oli nga wakoze ekikolobero oba wabbi oba ase muntu obeeraawo ogenda okulaba ebigambo bikusamutuse nga weeyanise ngekwanise mu Lungereza bakiyita Freudish slip of tongue neffe wane Buganda bagiyita mmandwa obyogera totegedde kati yagenze n'etemanita amongo n'abyogera byonna byonna. So ekyo njagala kibalage omwoyo gwe baaleeteddemu etteeka lino babadde baagala kukakanya ate anita monge bigambo byayogedde si bigambo bye ebigambo bya Museveni naye okusingira ddala bigambo byabo bakwano ba Anita Among lwaki ngamba bigambo byabwe mwabalabyeko mu parliament ng'ensonga y'enkulu ennyo ekwata ku bantu be bagamba nti babagalanyo mwabalabyeko mwabawulizaako kibeewunyisa. So kye kiri kye mbadde njogerako nti basobola okukwata abantu bwe baali baagala okubba etteeka ettaka mu apa bafuna abantu mu north ne babafuna ne babaleeta bogerera ensonga eyo bwe baba baagala okunyigiriza abasiraamu bajja kufunayo omusiraamu yeebikkirire na nnyo ajje ng'ayogera okusapootinga ekyo ekinyigiriza abasiraamu ne mu ngeri eno lwakuba ensonyi zikyali nyingi naye jja balaba nga bavuddeyo n'abala batandisedde okuvaayo okubikkirira Anita Among mujja balaba
mujja balaba nga bafuba nnyo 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 okuba convincing mwe okubalaga nti omuntu abanyigiriza ye mukwano gwammwe ate omuntu ageza ko balwanirira ye mulabe wammwe mujja kubalaba nga bafuba nnyo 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 tekyemunyisa yagadde bajjukiza nti abantu abafaanana bwe batyo bassebo ne bannyabo beboogera just biba birowoozo byabwe nti anze ndowooza bwe nti ebirowoozo byange byawukana ku bibyo no teba nsobi eno project yonna ey'oku ompavarishinga ey'okunafuya n'okwavuyaza n'okufufugaza abantu era eyo project ebaako abantu bangi wabawo abagikulira walaba abapulinga paati ng'eyabanitamongo waliwo abapulinga paati ey'okuwamba obuwambi abantu waliwo n'abapulinga paati ey'ogendanga ku mpewo ne boogerera ebyo ebikolobero nga babifuula ebirungi ate abapulinga paati nene kuba baagala okulaga nti ate omuntu omukyamu ye mutuufu omutuufu ye mukyamu baagala okulaga nti mulabewo ye mukwano gwo ye mulabewo abantu abo mubeegendereza nga tebabeera innocent babeera part of that plan so bwe mbanga mubatunulira mubatunulire nkaliriza kuba nabo bali equally oppressive.